Mola. Wange mola. Wetuliddeko. Tuliddeko wano. Tuliza ku ndagala tuliyetu. Mama. Tuvaako. Tuvudde ku lulimbe. Ampulira enjala enzita. Ate nkumazeeko wano. Nasikulawo badde otambudde. Kale nze kufuna wano ku kabalagala. Kale nebino byendeseeyo naye. Tebalira ddala. Sooka waliwo kyendabyo. Kiki? Okimanyi nsanze oli omukyala gwe wabadde onnyumizaako? Mukyala ki? Mukyala Kiganda. Mukyala Kiganda. Omulabye musanzeeyo. Wali mu kasuku. Abadde asala ndagala. Oba abadde akola ki? Oba asalira? Oba atema ndagala? Taka wabadde atema ndagala. Simanyi mbadde saagala ndabe bulungi naye nze mwetegereza nga yoyo yennyini gwe mmanyi. Omanyira wa? Oli omukyala. Twapepeyanga aba Babiri. ku kibuga. Tukuba bbaala ku bbaala. Mwali badigize. Nkutidde. Ate gwe mputegere. Tuyo ku kibuga kyaffe naawe. Oyo omukyala nali mumanyidde ddala twazunganga babiri. Twakolanga buli kye twakola aba. Okakasa? Nkutidde. Naate ompadde mapya. Twayagala omusajja ono. Aba. Nno oyogera bwotyo. Wanaffe mugundi Kiganda yabulamu wano wiiki. Twagenda bakumyewo na kinyura naye era embeera zinga bw'omulaba. Zaaba kibuga engalo we. Awo wennyini. Mukyala Kiganda. Si mukyala munene. Ali awo munene. Muwanvu. Era muwanvu mweru. Ateekako enjala. Yoyo. Kiki ky'obuuza? Kiki ky'obuuza ekirala? Omutegedde byaddala. Yoyo. So nno ne we yabulira. Omukyala oyo yali lubuto. Okakasa. Kasita ategeera nti ndutegedde. N'abula. Naawe leka omukyala teyajja na lubuto oyo. Okakasa? Yajja talina lubuto. Kubanga yajja yamalawo ebbanga liri yamalawo. Ng'ola nti omuntu amaze mu maka mugundi nti era ebbanga aba afuna olubuto. Neze nzijukira bulungi. Omukyala oyo yalina olubuto. Kasita yategeera nti nkitegedde. N'ayitamu. Era waaye tomanya kuba munnaaye. Oba mwatambulanga mwenna kwaffe naffe twamwekangira wano eyo. Tumanya kuba munnaaye era ye yeeyisa ngeri ya kibuga. Oba ogamba bwotyo nti wamulaba mu kibuga. Twakubanga bbaala ku bbaala. Ate muula nkutegeera. Muula gwe bikumba wali obitegeera. Twakubanga bbaala ku bbaala. Oba nkugamba ekyegira. Gwe ky'omanya buli kimu buli kyalingawo. Twakikolanga aba. Babiri. Kakitegeeza omukyalo oyo omumanyi. N'enjala zennyini nzirabidde ddala nga ze ziri. Ekipimo kye yali asiba ng'ali mu kibuga kye kino kye mulabye nakyo. Mpadde mapya. Naye waaye siwakana nnyo kuba twamwekangira bwekangizwa naye neeyisa gyeyisaamu. Si eya bulijjo nti eyafaaba omukyala. Kubanga yeeyisa ngeri ya kibuga. Kuba olaba waŋŋamba sokoleke. Gwe mukyala Kiganda. Mukyala si muwanvu. Muwanvu. Si munene. Ali awo munene. Mukyala anyirira. Si mweru. Tateekako enjala. Tereza egolabe. Kotide. Ngambye yadduka n'olubuto. Yava ku kibuga n'olubuto. Naye mpadde nsaba kaakano. Mugenda kakolesa ki? Tugenda sala. Twata naye. Ngira oyanguye mmalirize wano. Yangu yatumbe nnyo. Kulaffe twamulaba bulabi naye oba ogamba bwotyo. Oba ogamba nti omumanyidde ddala. Kyandiba okubeera. Twamulaba na lubuto. Naye lwakuba nti nsoera enneeyisaazo oba ogamba nti mwabaalanga kuba n'akawungeezi ye oluziba. Sulamu obukumba. Olimba. Paka mu kibuga. Mugundi mu ttawuni niwe nagamba mu kibuga. Kyagembera z'okukyakala zamulemeramu. Omuntu omukyakazi tasobola kukola kulemererwa. Anisabira abaana bano katone. Togere nanka malosaanika wano emmere. Kale nabo bonna wera kafe nene ngira nga nnumaalumako. Jabo nkoledde. Omwelezo kufena alya kuba ye enjala baaba. Enjala yitiridde. Ogenda kusaanika? Njala yasaanika mmere eno.
Oba nziye nkuyambeko. Asooka olye kaffene. Ora okyekejera katundu baali kamu. Ena akadeya kangeriwo. Oyimiridde sulu. Yewa kama mzee. Munana. Nawe mjeba. Ale. Uliote mkuu. Yekija. Mjeba ni. Ale kale. Mjeba. Nasonko jango ejo mukulu entebe. Anedda mzee. Teketa gisamba mu nnimiro eyo. Kantuulireko wa. Kale kale. Ozi bambe ku mazzi ag'okwi. Awulidde. Dada nafika nja. Jendi. Owange. Nani mzee? Akidimo ogikutte. Kugambi. Yebale. Kale mzee. Nangu mjebale. Kale. Naye ate oli mutuufu. Ssaabasajja yagamba nti nno enkumbi ku bbega. Era. Ate enkumbi ejola bugagga. Ddala. Nabachwa. Kuita tawulira. Obadde oyulirawo. Obadde okola ki? Badde papa ali. Njale kuluma. Tona tayi. Hata ipapa liranywa olya byaje. Nabivundu. Nokatunulira. Mpitako mangu ogende mbannabo bagambe tubaje tugende mu. Yangu wanze tosanokerako. Ate yangu awanduka. Ogyesibako. Ogijjamu omulamu. Era munnange. Naye si nnyangu. Neyanziza nnyo. Kakati mpozi n'ekirala seba gundi. Mukyala mukadde naloyise eri emmanga. Ye. Ayinawo akalimu ke yeetaaga omukolera. Ayagala kusalira olusuku lw'empozi n'odduwalamu. Kandi naye ninga nti ate namma owange empebe ebweru. Ono okakola. Era nkeyanziza. Naye kumbi yo si nnyangu. Tewali kyakkola olina kugigumira. Naye ate era olina effujjo. Olina effujjo. Kubanga nakugamba. Nze ekigamba. Kyekyamazima. Siikukise. Enkumbi enkeese. Kuba buli lunaku olujja eyongera kunkandula. Mpulira nga ngikooye. Olabye effujjo lyo? Si ffujjo naye. Nayogera naawe ne nkugamba nti nno enkumbi ogyenenye oyiye ku birala. Noga nti ogira okwasaganya. Konze tewali ttabu. Naye ng'ate era ekiri mu mazima mutuufu bwakyo ekukutudde kuba kakati wuuyo olaba gwe mutiini naye kukandudde okusinga nange. Kugambye. Ye nkeese. Njagala oyiye ku kirala. Otanduleko ku kigere ogendeko ku kibuga eyo. Olaba obulamu obulala ate bwe buba. Ekyo kituufu nnyo.
Gende. Ana jemba agambe. Nino munagenda mu nku. Tumalirize wano. Mugambe temutuleka. Kale. Nate sabuni wegenda okwesanga sabuni yangu obudde tebukwatirayo akati baana bange Wanje senga. byonna tuyogedde ne waliwo ebintu bye tutannaba kwogerako ate nga ndabye ng'ebikulu kabanga ke nazze wano mbalaba mbeetegereza waliwo kyendaba ekiringa ekibulamuko kakati omwana omuwala Senga. alina okubeera nga mugonvu nnyo Senga. alina okubeera nga buli kyalina okukola ng'akikola nga kiri mu bulambulukufu Senga. omwana omuwala alina okubeera n'empisa omwana omuwala alina okubeera nga muyonjo Senga. bwe tubeera twekonya akagere tetulina kubeera bakyafu tulina okubeera nga tuli bayonjo luli olugoye lw'obaddemu olina oddooza bulungi n'olwanika bulungi n'oyisaawo kukakama olina okufuna nga ziwerako nga olukozesa leero wakika oluddamu enkya naye tolukozesa leero ate bw'okyusa n'oluddamu olw'okuba mbu walwozezza olina oddwanikako n'omanya nti lukaze bulungi tolina dutereka nga lulimu akabisibisi okwewala ki ekiswe kakati obuyonjo obwo ne buno bw'okungulu muno mu nkwawa muno n'ebitundu ebirala mubeeramu ki ebibeeramu tuba tulina obubisalamu kasola banga butandise okumera tulina obujjamu ne mu bitundu ebirala bwe tutyo owulidde ate mulina obeera nga mubeera bawulize omwana omuwala abeera mulongoofu mulina obeera ate nga mutya ne Katonda obuliri bwe muba muzukusemu bwala kino kyo kitundu kuki ku buyonjo maama mulina omuyambako ku mirimu mukola bulungi kale mutambuza olunaku nga lulina okutambula mu bulongoofu bwalwo kati n'ekirala mukyaliddeko ku nsiko waleetabyeko ku nkumukono enku Sanga bikwasta. Tewazirabye wali eri ennyingi zetwakozesa. kigambo ezo waleekyalidde ku nsiko kakyako akantu kagenda kukusala olugalo mwana wange va muzanyo waliyo okuzisa enkugambe wakyalyako ku nsiko maama ate gwe Senga nakyalira ensiko.
Kakati muwala wabiwulira n'okola otya n'obikola oba n'obireka awo? Ng'okyogera tokyogera wakola tya maama? Senga nabiwulira nkola Tatulimba ono nanye tugende nkukebere? senga enja Nze ensonga gye nkwatako njagala neggwa kati si nkya sidde. Tujja kukola oba wakola?